Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwena abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka awepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne abweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri muganda waffe Yoswa oba Omukama Yoswa gwe twandiise nga Yesu mu bw'omuzimu. Nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, oliza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Mukwano, obulongo bwo bwawangibwa nga butuukiridde era nga ffenna tuli baana abatukuvu aba Katonda omulamu. Ffenna tuli kimu era nga wakati w'abazadde waffe tewaliwo asobola kutwawula. Mu ngeri eno watuuka wano wakkiririza mu nzikiriza ey'obulimba, enzikiriza eyo ey'obulimba n'ebikka amazima go. Omwagalwa, zuukuka eri obwakatonda bwo, otegeere nti yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era yeggwe bulamu. Weewaawo. Ebbaluwa okuva eri muganda waffe egenda bw'eti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tuli wano mu nsi oba mwaliiro ogw'obutalabika nga tulaba ku bulungi obugenda mu maaso ng'abaana b'abantu beeyongera okubeera nga baggulawo emitima gyabwe eri okwagala, eri akatiba kaabwe akannamaddala. Abaagalwa, yeeno enkyukakyuka egenda mu maaso eri ensi yammwe era ng'eri kutinta mu ngeri ey'amaanyi. Nga we mweyongera okubeera nga mutandika okuyiga n'okutambulira mu kkubo eryo, nga muva mu nkola ez'enguzi, ez'obulimba, obukuubagiro wamu n'okubonaabona, nga mudda mu nkola ey'okwewa ekitiibwa, ey'okwesikaŋŋana n'ey'okubeera nga mubeera kwagala eri abalala, n'okutambulira mu bulamu obwo obw'okwagala obubagattaganya wamu n'akatiba kammwe ak'okwagala akabagattaganya wamu n'ebitonde byonna ebirala. Abaagalwa, muzze mulondawo mu ngeri ey'obwannaggwano ng'awamu okusobola okubeera nga muzuukuka. Kino kibasoboseze okusobola okubeera nga mukomekkereza okubonaabona kwe muzze muyitamu mu bujjajja bwammwe, mu mizimu gyammwe emingi. Kibasoboseze okusobola okubeera nga muva mu kakunizo ke mwesuulamu, ke mwetondera. Abaagalwa, batono nnyo ku mmwe abatayita mu kubonaabona, naye abasinga ku bantu abaagalwa balina emmere ne we basobola okubeera nga bateeka oluba. Naye entegeera yammwe ey'okubonaabona eri abasinga obungi abaagalwa beesanga nga beesudde mu ntegeera eyo. Naye mmwe mwalondawo okusobola okubeera nga mubeera ekisumuzo ekibayamba okusobola okubeera nga mukwasizaako abalala basobole okubeera nga bazuukuka eri akatiba kaabwe akannamaddala. Nkitegera? Abaagalwa, okuyamba omuntu omu kiteekawo ettaffaali ly'amaanyi nnyo nnyini ddala, era nga ke katiba akannamaddala ak'okwagala akakuyamba okusobola okubeera nga oyingiwala mu ndabirwamu y'ekikula kyo eky'okwagala nga ggwe omuntu. Baganda bammwe okwetooloola Sseŋŋendo Nattimba babeetoolodde okuva ku sseŋŋendo endala zonna, era nga ejjengo ery'okwagala liri kunyiinyiitira n'okukulaakulana. Abaagalwa, temulina ku kirowoozo ku ngeri we muli ba muwendo mu kubeera nga muwa ekirabo eky'okwagala eri abalala. Abaagalwa, kwagala y'oyo y'abakola, kwagala atudde mu buziba bwammwe. Era nga kino mukimanyi. Era ng'ekiruubirirwa kyammwe akadde kano kwe kubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kyo. Kibasobozesa okusobola okubeera nga mutambulira mu mayengo ag'okwagala agatudde mu nda yammwe, mugayambaze bunyama. Mu kukola kino kibayamba okusobola okubeera nga mwaniriza ejjengo eryo eribatuddemu liyingiwale mu maanyi gammwe. Era kibasobozesa okusobola okubeera nga muyambako n'abalala okutandika okubeera nga bafuna empulira y'emu mu nda yaabwe. Kibasobozesa okusobola okubeera nga mulinnya mu maanyi ag'obwa ssenseko ne nnanseko mu nda yammwe nga mukozesa ekiruubirirwa eky'okubeera kwagala mu buli kintu kyonna ekibeera kizze eri obulamu bwammwe. Mukitegera abaagalwa? Abaagalwa mwenna muli omu. Mwenna muli gganda eryawamu, muli Buganda. Mwenna awamu muli Buganda obubagatta awamu. Entegeera yammwe n'okukkiriza obutukuvu bwammwe ge mazima gammwe agabayamba okubeera nga gabambala we kubeera nga kwe kuyaayaana kwammwe ne kibayamba okusobola okubeera nga mugabana ebirabo ebibatuddemu wamu n'abalala mu ddemeezi lyammwe ery'okuzuukuka. Mu ngeri eno abaagalwa tubeebaza ku lw'okukulaakulanya okutegeera kwammwe n'okumanya okw'okubeera kwagala, kubanga kibayamba okugabana kwagala mu ngeri ey'okweggulirawo eri abalala n'okugaba kwagala kwammwe nga temulina kye musuubira okuva eri abantu bannammwe. Abaagalwa, buli kinnoomu ku mmwe abaagalwa mwabbulukikira mu mubiri kati gye mulimu, mwalondawo okubeera ku Ssengendo Natimba mu kadde kano kibasoboseze okusobola okubeera nga wabeerawo okuzuukuka okw'awamu, kubanga mwali mukimanyi nti kano kadde ka muwendo okubeera nga mukomyawo amayengo ag'obwannaggwano n'ebirungo by'enteekateeka y'Obwakatonda etudde era eyawangibwa eri abaana b'abantu. Abaagalwa, mwali mwagala okubeera nga mwenyigira okubeera nga muleeta amakungula gano kibasoboseza okusobola okubeera nga muyingiwala mu kwagala okwa Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka eri abo bonna abaana be abatukuvu n'ebitonde byonna ebitukuvu n'eri baganda bammwe bonna abaasalawo okubeera nga babbulukukira mu nnyama mu bulamu bwabwe obw'obujjajja bwabwe obw'emabega. Abaagalwa nabo abaalondawo okubeera nga bagatta ettaffaali ku musingi ogw'enteekateeka egenda mu maaso mu lugendo lwammwe. Amazima ag'eddala abaagalwa, kwagala mu bikolwa, kwagala ali kuzuukuka eri entegeera ya kwagala ye. Mu kukola kino abaagalwa muyambako okuzuukusa n'okuwonya eri abo bonna abaali beerabira akatiba kaabwe akannamaddala, abeerabira ensi ebakola nga bo, abeerabira ekiruubirirwa kyabwe okubeera nga bajja ne batambulira mu kirooto, ekirooto kye baateeka mu bulamu bwabwe. Eri abo bonna abali okubonaabona ng'okusalawo kwe baasalawo, abaagalwa kutudde mu nsi ey'ekirooto gye baabaga era gye baatondawo nga balowooza nti baayawukana n'Omutonzi. Mu kuyingira mu kirooto ekyo oba mu kirooto ekyo eky'entiisa eky'okwawukana wamu ne Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abaagalwa kyaleeta entiisa ez'enjawulo. Naye kati mwasalawo okubeera nga mukomawo mu ntegeera eyo, mukkirize era mukole okusalawo okwo okunaabayamba okusobola okubeera nga mukomekkereza okubonaabona okwo kwe muzze muyitamu. Abaagalwa, ekyo kyonna kye mulondawo Kwe kubeera amayengo ag'okwagala n'og'obwannaggwano bwammwe. Abaagalwa, obumu wammwe wamu ne Katonda butudde mu butaggwaawo, era nga y'ensi eyannamaddala. Ensi eyo etudde eri buli kinnoomu ku mmwe ne buli kitonde kyonna ky'olaba ne ky'otalaba, kituddemu akatiba ke kamu. Kitegera? Oba olonzeewo kuyingira mu kirooto oba tolonzeewo, oba kyonna ky'oba olonzeewo omwagalwa, entegeera eyo esigala y'emu. Naye w'osalawo okwawukana kye kikuleetera okubeera nga oyingira empuku eyo etuddemu ekizikiza. Era mu ngeri eyo ekitangaala kya Katonda ne kikuleetera okubeera nga tolaba mazima go okumala obwesedde bw'emyaka nga weebunguluddwa ekizikiza kino. Abaagalwa, buli ggwanga lyonna, buli buwangwa bwonna butandise, oba buli buka byonna butandise okubeera nga bweddiza obusika bwabwo, obujjajja bwabwo obw'okwagala, okwewa ekitiibwa n'okuwa ekitiibwa abalala. Naye okumala obwesedde bw'emyaka, ekitundutundu kino eky'ensi yammwe kibadde tekiwa kitiibwa amaanyi ago ag'obutukuvu abw'obujjajja bwammwe. Kino kye kireetedde embeera ey'ebyafaayo byammwe okubeera nga mulimu embeera ey'obutakkaanya, obukuubagiro, obutesigaŋŋana n'entalo ez'obutatadde. Kikyeyongera paka olunaku olwaleero. Naye nga tofudde ku ekyo abaagalwa, abagezigezi oba be muyita abalonde oba abo be mwali muyita nti baalondebwamu, abaagalwa baasobola okubeera nga bayingira mu nsi eno etali ya ddala, basobole okubeera nga bayambako mmwe abaana b'abantu okulaba ensobi ze mwali mutadde mu lugendo lwammwe era mu makubo gammwe. Emyaka egizze giyita mu butabalika, abaagalwa, muzze mutambulira mu bulimba buno. Bangi ku mmwe mwalibwamu enkwe, bangi ku mmwe mwattibwa, bangi ku mmwe mwayokyebwa. Mukitegera? Kino kyabeerawo kubanga bangi baali batandise okubeera nga bazuula okwagala okubatuddemu. Bangi baali batandise okubeera nga bakkiriza okwagala okutaliiko bukwakkulizo eri abo bonna. Kino kyatandika okubeera nga kiyimusa abantu bangi n'okuzuukusa. Kitegera? Abaagalwa, bangi ku mmwe mubadde batuukirivu nga bwe mubayita mu bulamu bwammwe obw'emabega. Bangi muzze muyambako okuzuukuka kw'abaana b'abantu ab'awamu. Nga newankubadde kati mukadde kano wandiba nga toyina kijjukizo ekyo, kujjukira ekyo. Naye tukusaba otegeere nti oli kitonde ekitukuvu, ekituddemu omuwendo ogutenkanika. Mu ngeri eno omwagalwa weggyemu empulira yonna n'enzikiriza zonna ezikulowoozesa nti tosaanidde eri Katonda era tosaanidde eri kwagala oyo atakoma akukola. Abaagalwa, tusaba mumanye nti mwagalwa buli kadde, mwagalwa mu kwagala okutakoma, era temuyawukanangako wamu n'ensibuko y'obutonzi nga ye Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka. Abaagalwa, okuzuukuka kwammwe okugenda mu maaso kuleeta ebibala eby'essanyu ery'Obwakatonda eri mmwe naffe ffenna abatudde mu mwaliriro ogw'obutalabika. Abaagalwa, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muyingira mu nda yammwe buli kanaku. Mukyalire essabo lyammwe, yeekaalu yammwe, mwejjukize amazima ag'akatiba kammwe akannamaddala. Muzze bujja ekiruubirirwa kyammwe eky'okubeera kwagala buli kadde. Ekiruubirirwa ekyo kibeere nga buli kiseera kiri mu mmeeme yammwe, kikulaakulane. Abaagalwa, mwasalawo okubeera mu nnyama mu kadde kano, kibasoboseze okusobola okubeera nga mukikola. Era kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Kyonna kye mukola abaagalwa, mukikole mu kwagala era mu ddembe, nga muyambako okuzuukuka kw'abaana b'abantu. Mukitegera? Era kibayambe okusobola okubeera nga mwewa ekitiibwa n'okuwa ekitiibwa abalala bonna. Mumanye nti ekiruubirirwa kyammwe kwe kubeera nga muzza ekiruubirirwa eky'okubeera kwagala mu buli mbeera ebeera ezze eri obulamu bwammwe, kubanga y'ensonga lwaki muli wano mu nnyama mu kadde kano ke mulimu. Nsigadde nze muganda wammwe Yoswa, oba mu Baganda gwe mumanyi Yesu mu bw'omuzimu. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.